ANOE Extreme Media UJ. Subscribe for all updates. Twayogeddemu nga famire tujje tukyalire ku maka ga muganda waffe oba oliawo tumuleetere ne kubyokulya tubeeko nekitukola ku maka ga muganda waffe naye kyamukisa mubi nti batuganye okujja. Tuli ono bamuyita Irene Kayemba, bamuyita Sentamu bamumanyi nga maneja wa Jiwali ono ye Namuleme bamumanyi. Mbeera mbi nnyo nti etutuuseewo ate batulaze nti balina gwe balina okukubira ataakubiraani ne batubeesa awo essaawa nga 4 namba tuli awo paka wetuzuke. Ekirungi namwe bannamawulire mubirabe tewali kyetuyinza gamba nti mwatusanze tetuliwo, tuzze mutusanzeewo, so kyemulabye kiri nti no access. Yes, babadde balungi katunyonyodde bulungi nnyo ne tunyumya nabo, naye at the end of the day ekigendererwa tukoze eki tetukifunye. So waliwo byendaba ebitambula ku social media linagamba nti mwami Kyagulanyi ali free atambula bulungi nnyo, but what can you say nga namwe we mukirabye nti as a family member obanga tosobola nakukkirizibwa kuyingira gyali, then omuntu n'avaayo ku mawulire n'agamba nti atambula bulungi nnyo talina buzibu bwonna, mwemwina kyemulabye munammwe mukirabye. So tukkiriza nti okusinziira ffe tusanze ku ground omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu talina bakita batya talina ddembe, kubanga omuntu wange ageze n'agamba kale nojja wano nga mubutuufu olaba kyayogera kituufu nti omuntu weesimbira ennyumba yo naye ate omuntu nakuteekako security nga ne famire yo tesobola kukola ki. So ffe byonna bye tuwulira bye boogera tuli wano mu kamera nga tubategeeza bannayuganda mwenna omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu talina ddembe lye era tetumanyi waali nga tetukkirizibwa nakuyingira. Abali munda mubawulizzaako bakyalina ku mmere babbi yatutegeeza biri nti ebyogera tebakyalina bali mu mbeera ki? Abali munda omanyi buli wolaba omuntu ng'azze ku geeti yo wabeerawo ekimuleesa. Ekisookera ddala batukubidde tebalina byakulya ne twekwanyakwanya, embeera si nnungi ku buli muntu, ne twekwanyakwanya ne tutuuka wano. So baba batuganye okuyingira tuba tulina ekyokukola. Ekibuuzo ekyo nti enjala eyinza obbattira tuyinza obutakiruulinga out olw'ensonga ffe tuleese ekirina okukolesebwa tetukkirizibwa kuyingira. So tulinda ekinaavaayo Mukama kyanaaba asazeewo okutuyamba. Okuva kya Robert Kyagulanyi we yagamba nti ava waka nti oba adduka, mwagezaako okujja ne mugezaako oba tudde muzze kukakasa nti tebakkiriza bantu negiwera naye nga tebatukkiriza kuyingira. Oyinza okwekanga nga John azze yekka, Miki azze yekka, Banja azze yekka, Namuleme azze yekka. Last time we were here nze ne Namuleme ne batukola ki ne batugaana. So it's not like a normal situation. Tetumulabangako nga bwe mumulaba, it feels very bad nti a family member tasobola nakwogera na muntu nga bwe mumulaba naffe bwe tukola ki bwe tumulaba gogenda si. Amagye gagambye tegaminaako buzibu wadde mbakkumawe kozi bakuyitani kyala namakono. Amagye ogalabyewo ewaka ye oba nedda? Amagye ne poliisi ogalabyewo bagamba bamwinaako buzibu ne gavumenti negamba tetumunoonya yamanyi gyali naye ate byakola abikolanga ye ku lulwe, naye ate mwe muzze mugaaniddwa kitegeeza ki ekituufu kijje muli. Akatono kenyinza okuddamu nti bannamawulire baliwo okutwala kye balabye mu bantu. Mulabye eki wabaddewo abamagye, wabaddewo abapoliisi, waliwo babiyita batya ebiggwa by'emmotoka, tunyumizzaamu nabo bakyali baffe tebatukiriza kuyingira. So gonna amawulire agasaasaana nti ali free yeetaaya mu nsi ye si kituufu. Singa kino tekikola kati mugenda kuzzaako ki?
anti nga famire kikiba kiyimiridde wano kubanga amukyala Namakulu ekyokuzzaako omuntu omugezi takyogera oba akuzzaako ekintu kyonna tolina kyogera kubanga olaba omusibe akkirizibwa okutwalibwa erindaasi ekrimino eyazza omusango omusibe nakkirizibwa okukyalibwa famire ye oba n'abantu abamufaako naye kakati olwo abantu abazaalibwa naye okitegeera ne bwe baba bagenda kukusala mukyala Namakulu nga bagenda kukola wabaawo omuntu akusemba nakusayiningira ku next of kin ne bano bo tebalina next of kin kwegamba oli yazimba ennyumba ye bo ne bajja ne batwala okuvunaanyizibwa obaoli awo kale nno kyogamba ekyokuzzaako kiyinza okuba ekyokuzzaako kijja gamba nti kiyinza okuba kya mu bikolwa oba mu bigambo naye nga tetusobola nga naawe tosobola kubuulyawo muganda watulugunyizibwa alina gyali gwe gyotamanyi onoonyaako nga kati era bwe tukoze bangi waliwo kyabadde ayagala okwogera ku magye gagambye tetulinaako buzibu ne gavumenti kyokka ate bwe muzze poliisi waliwo obulimba naawe waliwo abazanya katemba n'olaba balamu ngazze n'ayogera byayogera oli najja n'ayogera byayogera kati tosobola gamba nti tomwinaako buzibu nga bwe bamulabye eggomba bataddewo jaamu ne bakebera buli mmotoka okitegedde agenze ku malaalo simanyi oba okugenda ku malaalo nagwo musango ne bagenda ewaka wonna ne bazaayazaawo bwe bamulabye ewa ne bakebera ku Google bakebera ebifo ki ebyo ebibeerako kale nno ebyennaku bisekerwa naye embeera si nungi simanyi oba bannange bakyogerako tufuneko Mickey Wine katufune kulala soka tumalize ne banki bwe baba tebamulinako buzibu bakyakola kyewo kiki kye bakyakolayo they have no right whatsoever to be there and to refuse his people okitegeera from accessing his premises they have no right whatsoever anyway simanyi Mickey tufune kulala bako nekyogera ku nsonga ezo Giramo ko tukaga ka freedom drive wao. Ngomuntu bwabeera okuteekera wayimirira omulaba era ebiriwo okuba kifaananyi muganda wange nomulaba namulabira ate obusa abangi batebakuuma ate tetulina ddembe nemugamba tetalina ddembe kubanga osanga singa teyafuna nabwawaganiza kukamakaage osanga singa ate takyalina namukabusa nakati kubanga tuddamuko kumaanyi bwe tumulabako naffe ku social media nga bwemulaba naye nalabye ebitongole bya poliisi n'ebyamagye yesterday on social media nga bagamba tebamwinaako buzibu olwo nenfuna ku ssanyu neŋŋamba okay then kanzireyo awo definitely bwenzirayo ngenda kuyita opoliisi netucommunicating as a family tukedde leero kumakya we spent about 4 hours kuroadblock gye baataddewo naye nga ndowooza babaavu tebaggwayo oli akubira ono oli naakubira oli kankuddire bali bameka gundi emmotoka muzikebedde kakati gundi kale mulinde tubaddire nafuuka mulinde tubaddire so nze mbeera ndaba nga si kya buntu if omuntu eyeesimbayo presidential candidate asobola okubeera nga adduka bwatyo okitegeera just imagine a normal human being kino nno kigenda eri mwe bantu abantu bebayita bamwana yinki nti olaba Kyagulanyi first of all he was a big celebrity all over the world he is a presidential candidate nenga ali bwatyo ate kugunire kyannenyamiza era kinnenyamiza leero okubeera nga tutuuse wano nga tulowooza ebigambo byabwe bebayogedde byebituufu naye ate nga bicontradictinga n'ebikolwa ebiri ku kifo nti nze muganda we olaba sisobola ku accessinga n'amakaage oba mwali oba taliimu kati ekitegeeza baateesiga kati essaawo ne bwe balina obuyinza ku makaage ne tukubiriza ne bannayuganda mwenna nti ekikyamu kiba kikyamu tekiri kwanira kikoze wrong is wrong no matter who has done it and we should always
and all condemn what is wrong. Tujjemu ekituufu mu kikyamu. So nze mbadde nsaba amagye ne poliisi bambi mu bwangu n'embiro mubaketinga amaka ga mukulu waffe oba muto wabamu kubanga talina musango. Bw'aba alina omusango basobola okumuvunaana mu mbuga z'amateeka n'avunaanibwa ng'abantu abalala. So what is happening now is not good. Okay, Miki ne Banjo, kituufu ekyogerebwa nti namwe amaka gammwe ab'ebyokwerinda babalambuula. Nze drone buli ku makya n'ekiro naye ne bw'oba mpozi ng'ogikwatidde from a distance ne bw'oba oyagala okujja esimu bw'otyo okukola era ne kamera yagikutte yabadde yeewaka naye bugezaako okujja esimu bagiwanika waggulu nnyo nga bajjako n'amataala ekiro kati abaana nga bw'omanyi abaana bo oluusi babeera bato ne bw'oyagala okubakweka ekigenda mu maaso at the end of the day bamala ne bakitegeera naye nekiba traumatizinga. Nze nga nze ekyo kintuuseeko era nga drone zitanga oli najja n'agamba wamma nkweyo sente mmeka nja ombuli information efewa Miki Wine munda olwo nga bagamba asikaali definitely asikaali najja n'agamba munange omanyi boss waliwo abaami bazze mu motoka bwe bati ne bwe bati baŋŋambye bwe bati ne bwe bati. So nange kennyini ayibama kyenyi muntu mukulu manyi ekigenda mu maaso mu ggwanga nekintraumatizinga. So bannange ekikolebwa si kituufu kikyamu era nkikondembenga. Yesterday on the news we had the police and the army saying they have no problem with Mr. Kyagulanyi. That is, he might even be in his home right now. But we were happy as a family and we decided to come and pay a visit. But reaching the roadblock, they blocked us. We found the army and the police still guarding his home without his consent. And we really condemn that, and we are stopped. We are not granted permission to enter and visit him. We don't know his whereabouts right now, whether he's alive or dead. And we still condemn it as family because we are denied access to the house. And that's how it is right now. When did you last see him? I last saw him the day he was going to vote, because me and him stay in the same village. I vote from the other side of Seta, and he votes from the side of Bangkok. And that's the very time I saw him. Up to now, I don't know where I'm at. You said your own home. Things by that. And yes, all the days for a full week, I've been seeing air drones spying my home. And when you try getting out of front of film it, they always hide it in the sky and then they keep on spying. I don't know what's wrong with it. Someone else, if we have something in our houses, maybe to come and fix the bed, but they keep on spying on us and they are traumatizing our families. It's not right, because I always condemn it. Wrong is wrong, no matter who has done it. If the government and the police, the army are doing something wrong, it will always be wrong, and we always condemn it. And I also call upon the people to condemn what is wrong and uprise what is right. What is your demand? I demand for the immediate release of, for the immediate vacation of the police and the army for my brother's premises and my home as well, and to act, to preach to practice what they preach, because what they are preaching is they don't have any problem with Mr. Kyagulanyi. What is on ground is opposite on what they are preaching. So let them preach let them practice what they preach. The people were the ones that called you to bring them some food, and then you were blocked. Yeah, they called us at night. Of course, before calling us, we saw some big people in the government saying that Bob is free, he's at home. Unfortunately, that same day, someone called us from their home. We need something to eat. So here we are denied access. Yes. Baba Banjo. Yeah, they were convincing that everything is nice. Not until they were just buying time to delay us until they, and after they were successful, now going away with all our kids. I don't know what is happening inside. You get, but I would like to know, because I deserve to know. Those guys are family inside, and the story that I hear from outside is they are being mistreated, and I deserve to know. They are counting on me, and I'm not providing anything. It is
not fair, and the situation seems to be tense for them. You get. Government said on security that they are not running after your brother. I wouldn't use the word F-U-C-K to the government, but that is wrong. What they are saying is wrong. It's wrong, and you also know it's wrong. You would be, inside seeing whatever is going on. You get. If we are not seeing, they are calling above. We don't know who above is. You get. To someone who's family. What are you doing next to see that your brother? I don't think I'm going to say what I'm going to do or what we are going to do. We shall sit as a family, and it is not wise, to say what you are planning to do. You get. But well, to not stop his demanding for his whereabouts, because if they are the ones looking for him, then they might be knowing where he is right now. Yeah, so we demand for his freedom, because we don't know where he is. Kale. Abalungi abatuuliriza era abatulaba, olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa, tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse, nsobola okumulombera edduwa. Ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase ennamba yange yeeno eri 0707363711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru, oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu, viza zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala, nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.